abeta ko Musaayi Malwaliro bajja kufira bajja kufa ekisimo tuluma era kyenjagala okugamba abantu abatunda Musaayi Mumaluali mulekera wangu mtaiba tuwela kwa mwerele. Bwati yaliko mbaka wa machindi saba gabo mparlament. Sempala chigozi sajali ya vene. Ngala gobo nya mivuiri ya maluali raga tundo. Musaayi ya baluade. Iranga sinzi dono na ategeze angabo wetaga weteke dizizo kola chino maluali no. Ila tuwa time zo kola teka Red Cross. Jentu wako national board. Katona kwa wanda hati ya mandiri itamu mparlament. Tijaba kwa tatu wa sile nebiso mjotu msule mnyanji. Mulekera wakutundo Musaayi wangu mtaiba kwa mwerele. Omuntu woliye tagiro Musaayi tojja kumanya kigozi ngali wa munaba mukubakulembeze mu machindi saba gabo bakubiriza abantu okwettanira okugaba Musaayi kyongera okutaasa obulamu bw'abafanga tebalina Musaayi atuwayo era ne kadio bajikuwe kubanga mudwali olyo nebono obogenze mu Ngereza nebono obogenze mu America nebono obogenze India nebono obogenze wa olaga yo kadio ya Red Cross nga owo Musaayi gwe bakuyisawo obuyisa bajja kukuwa special treatment kubanga kiyapa kitegeeza tugomanyi kibategeeza tubaite obulamu kati ogwo Musaayi gwogabye guyambako bali abamufuna mpola abatalina ssente ng'ate tebalina na Musaayi okugubaweera ku bwereere okusobola okulanga tukubulula eggwanga lyaffe lino n'okulikuuma ng'abantu balina obulamu mwe basobola kubanga bagukolera Omusaayi gonna oguteekebwa mu bantu gujjibwa mu bantu era omutiina tagabangako Musaayi kitegeeza talina bulamu bwa muntu oba oli awo bwe yali asevinze mu bantu abeetaaga omusaayi. Omusaayi tugugaba olw'ensonga tutaasaba maama baffe ababeera bagwetaaga mu kaseera k'okuzaala nga bagenda obbalongoosa. Kigozi sajjali abeene era asinzidde onaakowola bannannyini masomero naddala ag'obwannannyini okutwala ebyobulamu ng'ekintu ekikulu nga bayigiriza abayizi baabwe okugaba omusaayi. Uganda yafuuka kizibu kubanga ffe twabedde ekitovu nga bino ate bya buli wiiki era nga kyabuwaze okukikola naye kati ekizibu kye twafuna the government yagenda n'esesetukako mu masomero negalekera aba private ate aba private abasinga ng'ogyeko ffe tebamanyi kyakukola akati banoonya munoonya ssente ekitakola makulu ekisomero sikola ssente ekisomero service kuteekateeka miti ya maaso kati bw'otabawa dduyiro ne bakereera mu bulamu bwabwe n'obwongo ne buseetera oba tolina kyokoledde eggwanga lino so abatakikola tubegayiridde abasomero agatakikola mutekewo dduyiro fuwano buli lwa mukaaga tubane dduyiro bano basinzidde ku ssomero lya Aden College ndejje mu lusiisira lw'ebyobulamu olwategekeddwa essomero lino nga lijaguza okuweza emyaka 25 era nga lyatandikibwa ku Ssempala Kigozi nga basoose kwetaba mu misinde mu bonabyalo.